ekuletedde ebintu eby'omulembe omuli ensawo z'abaami n'abakyala, kesi z'engoye, eby'abaana abawere, saako n'eby'omu kisenge nga mw'otadde amasuuka, bulangiti n'ebirala bingi. Tusange ku Bench 1 Street, Modern Shoplex, edduuka ES 36. Okumanya ebisingawo tukubire ku simu zino wammanga 0703 712 402 or 0785 062 923 or WhatsApp us on 0701 265 407. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Go eno mulabi wa Shukran Dawa Center ne program da Hot Day. Tuli lero ne mukama waffe mukulembeze Sheikh Muhammad Nsukamuga Amirul Umma tusinzidde wano ewe ekawempe tula. So njasaba abatwere kusala tutandike inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, amitu tusoko kwebaza okutukiza tukyazaake uwo nga aba Shukran Dawa Center era nga omuntu yenna ali yatulaba yandiyagadde okumanya waliwo agamba kuseka kamuga yaani abaawa kuba nti omuntu ayogera kuseka kamuga nagamba Yesu omwami oyo mumanyi. Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Nze mtukufu Muhammad Yunusu Musa Kamuga Mudde Butanaziba Butanaziba kitange ate Mudde jajjange Jamukisa mulonzi nze kitange ayina linnya lya bannabbi Yunusu ate bwe yazaala nampa linnya lya bannabbi Muhammad. Ate ne jajjange ayina linnya lya nabbi Musa. Kale ntuba nti family yetu wetyo bwe yatandika mu ngeri esinga obulungi. Nze nazaalibwa mu 1952 ku kyalo Seeta Butambala itayo nti Ebweya olusozi lwa Bendiga. Bw'oliranga nti Ebule n'Ebweya obusozi bubiri bwa Bandiga. Ewaffe wano wasooka Ebweya eri Ebule kandi tebagamba nti bafudde Ebule n'Ebweya bwe bategeeza ekyo. Wano ekigambo ekyo ekyava nga taata wange Sheikh Yunus Butanaziba Lubega yazaalibwa Buyenga nga kitaawe ye Mwalimu Musa Mudde. Musa Mudde ono be bamu ku bajungute abaakomezebwawo okuva ebujungute kitundu ebujungute nja kuwulira kiki nti entalo z'eddiini bwe zaabeerawo abazungu beegatta n'abatali basiraamu ne babayambako bulungi ne babafukaza abasiraamu ne badduka ne bagenda ebunyula eyo yeri ekitundu bakiyita kijungute. Kakati jajjange Musa Mudde ye yali avaayo obulemeezi entalo gye zaamusanga ne balwana ne bagenda ekijungute era ekijungute gyazaalira kitange mu kibira nekitegeeza nti kitange y'omu ku baana b'abajungute abaazaalibwa ebujungute
kwegamba tewaliwo yali tamumanyi kubanga ye mwana waabwe yasooka nga bali eyo mu musiko ekijungute. Kati bw'avaayo olutalo luwedde babayoolayoola ne babayiwa ekibibi. Abasiraamu bonna babayiwaawo ekibibi e Butambala. Mu abo mwalimu Mudde ne Semmindi. Semmindi ye jjajja wa Sheikh Kamulegeya. Abo baali ne Yunusu bwe bati. Bwe babayiwa ekibibi owessaza Magatto n'abakwata bombi n'abawa ettaka bayitawo Kalamba. Oluvannyuma ono yali muwalimu, Mudde yali ki muwalimu. Kaakati Allah abasajja bali Allah yali abawa amagezi engeri gye baasobanga Obusiraamu n'Abawarabu waabwe Abamanga. Ono tamanyi Luwarabu, ono tamanyi Luganda, naye Allah yabawanga amagezi ne basoma ne babitegeera. Kaakati ye n'amugamba nti kaakati kankuto gujjangu ebuyenga, n'amuwaako yikandoozaana z'ettaka ebuyenga. Semmindi n'asigala Kalamba, Mudde n'agenda ebuyenga. Ate era n'amwongera n'ekikunyu. Kaakati awo n'atandika Mudde okusomesa abaana be. Allah yamuwa abaana bawerako nga 21. Naye abaana be bonna bawalimu. Bawalimu be mwe mwali Utanaziba Azalanze. Utanaziba bw'amala okuvubuka muwalimu oyo ne seeta gye tuli bamuyita Nasibu n'asaba Mudde ayagala omuwalimu. Bw'owulira balina ettaka lyabwe lyonna ery'abendiga bweyalina bwerya onna bali ku mayiro zaabwe bazitanga. Kaakati Mudde n'akwata Utanaziba n'amuwa musajja mukulu, n'ajja abuseeta we tuli wanzalira n'amuwaawo eka 5 ez'ettaka. Abasajja bali ku duniya. Agamba alhamdulillah ttaka weeriri, amugamba teekako n'omuzikiti. Mukadde wange n'ateekawo omuzikiti, naye n'agamba eby'ettaka nze sikiwesa bya ttaka, ensi tesikirwa. N'abeerawo kati bwazaala mu myaka egyo naye n'azaala mutabani wa yasooka Hudu Allah amusaasire, nabonna Abasiraamu Allah abasaasire. Yo ni mutabani we n'akwata ettaka n'alikuba, oli n'amwongerako n'eddala. Era waffe tulina yeka ezisooka mu 5 ezaffe. Kakati nze bagenda okunzaala mu 52 already nga tuli seeta. Nga maama wange omukyala yakomererayo nze wange okuwasa. Kyaba bakazi abakyala be bawasa mu bukadde yaliwo maama wange, era ffe baana abakomererayo. Omuzeeyi yafudde mu 67, ffenna twali abaana nga 10 abato. Taata wange yalinga musomesa, ng'ewaffe oteekwa kusooka kulunda mbuzi n'olyoka ogenda osoma Kulaani. Naye nga Kulaani yasooka okusomesa, yali musajja mukambwe mulungi. Kale n'ansomesa nze, tugiyita juzu amma, nenjimala ne Suratul An'am yaginkwasaako, era bwe ntuukawo mujjukira. Bwe nabeerawo waliwo omuganda wange ali Kasozi naye era yafudde, eri mu Kiwooya ng'asomeseza Kulaani mu muzikiti.
kyava nkwata nantwala mu kiwuya ewa muganda wange nensoma Kurani. Mukulu wange kakati omuzeeyi waffe babanga n'essomero naye nga lyajja litya nti famire yaffe nga nzeeko emabega nti famire ya byafaayo. Ekisooka bebabanga n'abawalimu. Ekyokubiri nti abantu okusoma Oluwarabu ku lubaawo essomero esooka mu Uganda lyalinga Lukalu. Ng'omugenzi Tom Sange rahimahullah yawaayo ettaka ng'abayizi ab'e-Lukalu bava waffe owaka we bagenda okusoma nga Seeka Bulega, nga Seeka Bakaaki, Ali Bakaaki Busoga, nga Seeka Seeka Songolo. Abo bavanga waka waffe ng'abalala baba Seeka Saalimu taata wange omuto. Kati ne baleeta Omuwarabu asooka. Abawarabu ne babaleeta tumusange n'azimba ennyumba, n'abazimbira ennyumba n'abateekamu ne batandika okusomesa. Baseeka abaasooka okwogera Oluwarabu olutuufu awo. Ensibuko eva waffe mu Uganda nti Oluwarabu oli amanyi odwogera. Ensibuko eva Butambala e-Lukalu ba Sheikh Muhammad Jufri bwe babayitanga n'abalala. Era mu baasooka okuguka ye mukulu wange Sheikh Idrisa Lubega. Ye yasoma n'amaliriza bulungi era ne bamufuula musomesa. Kitange n'akola essomero. Essomero ebyabimeya bino ebyajja amasomero ga Kurani gabalamu amaanyi. Omuntu tayinza kusoma Kurani yokka. Kati essomero lino erigwa eryawa ery'e-Lukalu. Kitange n'ateekawo essomero waka. Erigudde ne walivaako n'ateekawo ery'Okurani ddala. Kuyiika zino 5 ze bamuwa. N'akwata mutabani we Idrisa yali amaliriza bamutikidde owa Seeka e-Lukalu n'alimukwasa n'asomesa. N'omulaba bamuyitanga Sheikh Idrisa Musoke. Yavanga eyo Kiziiko ne babeera mu ssomero eyo nga basomesa. Kale mukulu wange olw'okubanga famire enkozi, famire yaffe si baseeka bano abakeera enkya okutuula. Nze kitange yalinga afumba emigaati ng'alina beekeri ng'era alina ente n'embuzi. Kugambe tusooka kulunda mbuzi. Mukadde wange Seeka Saalimu naye ng'alina edduuka. Era be bamu ku baseeka abaasooka okugula emmoloka myaka gyana eyo Seeka Saalimu. Ng'omulala bamuyita Sheikh Bombo Mustafa ng'alina edduuka ng'abalina amaduuka Mukaabasanda ag'amaanyi. Oyo taata wange Bombo n'omuyindi bamuyitanga Sotya ag'amaanyi. Kyagamba okulaba nti famire yo nkozi si agamba nti byagala bya bwereere. Kakati mukulu wange ono ayagala okufaanana mukulu we Hudu Matovu kubanga yali musajja mufunyi. Kubanga nze okunzaala nga Hudu alina emmotoka. Mukulu wange mwana wa taata wange asooka. Kati nono mukulu wange naye nayagala afaanani. Nava mu ssomero n'agenda akola edduuka. Essomero alisuddewo. Kale kitaawe kyamunyiiza. N'agamba nnyina oyo ne bw'alikola atya alina kudda kusomesa. Talina kyakola alimba. Mukulu wange n'agenda n'ateekawo edduuka n'emmoto yalirekamu erijjudde n'avaawo n'agenda e Tanzania Bukoba. Simanyi agenze kusuubula. Ne bigaana
nyina amamu afu amuyita mugamba nkubulira Dirisa oyina kusomesa taata wo si musanyufu kyakola Sheikh Dirisa n'agenda e Bugerere n'akolayo essomero ensotoka nze olwo ndi luddawa ndi mu Kiwooya owa mwali Kasozi kale eyo nenvaayo nga nali saagalayo bwe ŋŋaana ogendayo nga saagalirayo ddala ono n'agenda eri e Bugerere afunyeyo ekifo akoze essomero linga lyetaaga mabaati ajjawo wa kitaawe amugaa nti munange nazeyo okusomesa alhamdulillah webale naye anti amabaati njagala gano tugatwali lyavaamu abambulule tugatwalawa Bugerere kitange yali mukwano gwa Nsambu w'essaza nnyo ng'amabaati ago Nsambu zaali ssente ze kubanga ono yali muwalimu nagamba kamala okubuuza munnange Nsambu nagendayo naga nti omwana kyayagala namuwandikira amabaati olwo bagenda okubambula amabaati nzeebo eri nvuddeyo mu Kiwooya era ku lwolwo okwo kwe banteeka ne muganda nga Abdurrahman yogayoga nga tuli Bugerere nalina omuze gw'okutoloka ku ssomero eri mu Kiwooya kagandika mutwale tulaba ate wanaatolokayo ewaka kakati nembeera ningenda ensotoka abo byegamba no bya 1963 ya nembeera e Bugerere ne tusoma paka ibtidai tujimaze twava ne tujja mu Biraali e Bwayise kyenagambye nti famire yaffe mu Busiraamu wana yena kyekoze lwakubanga ffe tuli bantu bakwogera nnyo kyobola nti toyinza kugamba nti ninga nkubuulira essomero eryasooka erya primary eriri ku Mutindo mwenasomero ensotoka ya mukulu wange Dirisa atandikawo gye bayita college Biraali e Bwayise ono mukulu wange bamuyita Sheikh Abdurazak Matovu avunula Quran mu Luganda mukulu wange Sheikh Abdurazak Matovu Chief Kadhi yasooka mu Uganda mukulu wange Abdurazak Matovu kitamu yo tafa si omu tafa oli ya Ahmad ono ye Yunusu batate bali abaluganda kabisa okay nyabwe omu ne kitabu omu aboluganda abo okirabye nti yasooka okuvundwa Quran yasooka okuteekawo gye bayita mahadi ettendekero ly'amaseeka era mu kiseera ekyo nga bw'omala Biraali ate abayinza gamba nti tewasoma kyobola oli bwagamba nti yasoma nti Biraali naga nti yasoma ng'oyo omusekerera uganda nti ono mwana muto yakajja ate waaliwo ettendekero ekkulu eritali Biraali wali oyagala agende wakase nti yasoma kale netujja ku Biraali netubeerawo Sheikh wa Frido bwa Chief Kadhi Biraali eyo gyolaba yasandikira wano Bwayise ng'ettaka Kasule ewandegeya yaliwaayo n'omuzikiti gwolaba ogwo Kasule ewandegeya nga waliwo akasomero aka Qur'ani Kasule nayeta Sheikh Abdurazak mukasomero ako ng'aliwamu ne Sheikh Swaibu Semakula n'abeerawo kakati mu Biraali Sheikh abantu bali balina amagezi Sheikh Abdurazak yasomera Pakistan si kasangiri mu mirembe ejo 62 omuntu waze okupanga family ekulesi kale ekulesi ekusomeseza paka kali bapanga batabogenda Pakistan mukaseera kakati Kakungulu mulangira Kakungulu yalinga mukwano gw'abayindi nnyo
ngeri gye bajja n'abazungu ng'ate bano bye balangira then balina kukwatagana era n'omuzikiti gwo gwekibuli era bayindi bye bagusimba owulidde n'olulaba kapande Aga Khan bye bazimba ogwo omuzikiti kaakati omulangira Allah amusaasire kakungulu n'afuna abayindi kakalize muyita scholarship n'akwata Muhammadi Ziwa Kizito ne Sheikh Abdulrazak Matuvu ne babatwala e Pakistan ne basoma. Abdulrazak ye n'akomawo mangu, Ziwa yasigalayo yali muntu wa raharaha kale yete byamugendera bulungi nnyo nga munne seka bwe yakomawo n'atandika ebiraali ne tusoma ne tumala ebiraali naye we mbadde nkugamba nti Abdulrazak atandise ebiraali Allah yamuwa amagezi n'akwatagana n'abamu ku basheikh nga Ibn Baz n'abalala bali batandiseewo Madina University myaka egyo nga bakagitandika. Abdulrazak bamuyita n'agendayo n'akola silibasi ye nga bwe yali mu biseera ebyo n'agibawa ne bagitongoza ne batongoza silibasi y'ono omusajja ne bagamba anaavanga mu biraali ajja kujjanga Butereevu University tajja kugendanga myaka 2 kusoma Luwarabu alyoke ayingira University yono ali ajja kujjanga buki kuyingira era abo kyali ne bamuwa baseeka bezijukirako ne bamuwa Sheikh Mustafa Hakawati ne bamuwa Sheikh Sirajur Rahmani An-Nadawi ne bamuwa Sheikh Ibrahim ne bamuwa Sheikh Tariq kakati nanyini Mahdi ye Bugembe baba Buwarabu direct abo bava yes nga bazze basomese abasiraamu okuva wano bagende Madina n'abalala ne bajja n'Amisiri ne baleeta abalala tulina Ibrahim Sarsiqi n'abalala kakati wano nno kye bayita obutabuliigi bwe butandikira nti mbaweereza Sheikh Hakawati yali muntu wa tawhidi nnyo nga muntu wa ahli sunna wal jamaa qawlan wa fi'la mu bigambo ne mu bikolwa era mu kirasi zaffe bwe yatugambiranga bino temawuledi yo teriyo ebino bid'a kati bo bajja basanga wano mawuledi nga zitinta kati bo bano bazijjawo abawano abagatabimanyi bano mawuledi zino zajja n'Abawarabu bano abajjanga era abajja zava Zanzibar zene zingira kyagwe no wano erinnya lyerabidde nasojjobe yeva ezo mawuledi almuhimu mawuledi zaaliwo era nga tewali awazi wakanya kubanga kyekyali kimanyikiddwa kakati Sheikh n'atandika otusomesa ne tawhid wano nga tewaliwo ssomo lya tawhid tewaliwo tulina ashariya kijja kiba kitono nnyo bwe kiti Sheikh najja ne kitabu tawhid ekya Sheikh Abdul Wahab waliwo balinanga emashini nga bateekawo n'anyoola bivaamu kati we yakolanga Sheikh kanyoola najja munalyoka akusibira ekibeera kitamu okusoma okwasooka kwa tawhid. Sheikh abantu bamukyawa aleeta eddiini empya Abdulrazak omusajja oyo amuzeeyo agenda kututonolera abagizi kyabyagenda wala ne mukulu wange Abdulrazak n'ayagala okutendewererwa kyava agenda abuuza Sheikh Semakula rahimahullah
mafuta yasooka amugamba waliwo omusajja asomesa abaana ebigambo kakati bagenda kuboneka mbadde njagala kumuzaayo amugamba wange olinayo abaana nti ogula engege nti bwozigula nebazifumba okola otya gwobagiramu amagumba bebejjamu n'abaana nawuno muleke abantu bajja kwajjiramu ebituufu va ku musajja abasajja nga laliwakimera okutegeera oyo amugamba abaana bajja kwesunsulira rahimahullah sheekh naleka omusajja na abdurazak ebyo nebyenyimbe nabiviiramu ddala era yafa tayabya bumbi mawulidi ngaagendayo naye nagamba nze sijja kutawanyala abantu bino bigambo bye nze kansomese abaana bagenda kukola omulimu ogwo sijja kutawanyala baseeka bannange mawulidi ntuufu si ntuufu era sheekhe ye nabeera mu biraali nasomesa akati ffe awo gye tuva tuli mu biraali seeka eddarasa agiteeka mu muzikiti va mu kirasi kakati eno ya muzikiti eyo baada almaghribi eyo olwo n'atandika okugjayo bukintu watumu tetwali bangi eddarasa eno ey'omumuzikiti twali abantu nga 5 omu 2 3 5 sheekhe asoma mu Luwarabu bana abalala baali tebamanyi Luwarabu twalinamu Haji Nsanja Ahmad yo taata wuyo twabeerangamu ne Sheekhe Abdul Wahab ewandegeya twabeerangamu ne Sheekhe Kiriza ewandegeya owulidde nomubeeramu nze ne Sheekh Abdul Karim Sentamu ffe baana abato Sheekhe n'asomesa ne tutandika ffe bifulumya ebweru nti mawulidi bidaa okuwabya olumbe shiriki Sheekhe ye asomesa busomesa neffe eno mawulidi bazisoma tetulinyayo ne batulwa n'erinnya nti abo bahakawaati kubanga Sheekhe waffe alisomesa ya hakawaati erinnya balisooka eryaffe abo bahakawaati yerisooka kati ebyatabuli tebinaba kujja mwalimu abasajja abakulu baali omu yali yasomera Misiri omulala nga waliwo Sheekh bamuyitanga Sheekh Farisi yabanga Zanzibar oluvannyuma najja Kenya n'abeera kifukadhi waayo naye yali alwanyisa nnyo bidaa yawandiika ebitabo by'Oluswayiri kati Haji Nsanja yagenda n'awangalirako e Mombasa eyo n'ayiga Oluswayiri n'ajja n'ebyo ebitabo kakati oyo Sheekh Abdul Wahab nga naye ebya bidaa naye yabivaamu ate nga ali muntu mukulu nnyo ekibuli era ne bamugobayo ku mbeera ezo ne bamugobayo n'avaayo n'awandiika akatabo kitabo bagiyita Hidayatul Atfal bannafunze booli Sheekh Silman Al-Farisi be bawandiika ekitabo ekyo ffenna twakisoma nga tukiyita Hidayatul Atfal kitabo ekisookerwako Sheekh ono nga mulimu bino nga abikuba talakayini tahariri mu kitabo kiri Seeka Abdul Wahab rahimahullah n'akiteeka mu Luganda akize mu Luswayiri ni mu Luwarabu n'akiteeka mu Luganda kakati omusajja mukulu oyo n'abeera nga tuli naye ne Seeka Sulaiman Sesanga twali tuli awo aza n'aleeta muzee Sheekh Kayuwa Yusufu naye n'ava mu bidaa
naye n'atweyungako ng'abo abasajja abakulu kutusibira ki empale ne tubeera bwe tutyo ejjo gamba myaka gya 7 Amini yaliko ate nga mawuledi awo Allahu akbar nga yamaanyi lumu basiramulako abantu 600 ku mawuledi 600 embalala ne bakola mawuledi yali awo State Square ne baleeta ne Abdul Bast musoma Quran yali asinga musirna ne bamuleeta awo nkolaga nti mawuledi yali yaki ne ffe nga tetulinnyawo Abdul Bast yali naye bado asoma mawuledi ewa fande bannabbi jaha ffe tetwalinyangayo ezo mawuledi netubeera nga batuyita bahakawati okutuusa mu 79 Amini bamutwala ebyaliwo byo byenyamiza siramu nebufuna obuzibu gona omuntu okweyita ebisiramu emyezi egyo egyasooka nga toyagala omusomesa waffe yali akyaliwo Hakawati waliwo omusajja bamuyita Silimani Magala yafudde nga ne mukomera Allah Musasiri yali mukwano gwa Sheikh yamukwekayo we okumala emyezi 6 tuusa ne bamukukusa n'agenda e Kenya na Zayman addayo ewaabwe tusalamu era gye yafiira kakati mu 1979 nga abasiraamu bafudde nnyo Sheikh Mulumba n'abalala balangirira nti bagenda kuziika abasiraamu abaali bafudde abangi abattiddwa abangi balala era ne bagenda baziika Nyamitanga era bw'ogendeyo okakasa nti kubanga biringa bikata amalaalo kyati abasiraamu baali mu khawufu baali mu kutya mu ngeri y'okubazza basajja bakulu nga muno mulimu Sheikh Mbogo kodome wange yali edisukadhi wa Kampala n'abasajja kuno bagamba bana tuteekewo ku ddalasa wano okuzaaki ne bateekawo ddalasa abasajja bakulu nebeerawo kakati bonna bano bakayiwa baani beetaba mu ddalasa ezo nze olwo nali ndi mu Cooperative Union East Meo Growers Cooperative Union nali manager naye navanga eyebugerere ebiseera ebyo nevuga emmoloka nenzija mu ddalasa zino kale mu ddalasa ezo Sheikh Ziwa Kizito Allah Musasire nayingiramu yano timu yonna yabahakawati neyingiramu mu ddalasa nasooka nezitambula bulungi tuvaawo netugende bagenda ekyaddondo ne bagenda ebukoto kandi bezigenda mu ddalasa zino nga naffe mwe twatandikira okuteekamu ebigambo bino tabanaba batwala bubi kati bagenda okulaba nga kino kyekijja bali basajja bagezi rahimahullah nagamba ddalasa zino temuli abaana basomesa kakati ffe Ramadani oigwako baga ddalasa ezikomyawo yali Ziwa Kizito Allah Musasire naga nti obusiramu tebeera mu Ramadani yokka tujja kugenda mu maaso n'eddalasa zino bayitandikanga ya Ramadani ogwalira mwezi gwa Ramadani kati wegugwe bagamba nti giri eki bikome wano ye Ziwa Kizito agamba nti obusiramu tebeerawo ni mu Ramadani siwokka tugenda mu maaso okusomesa mu mizikiti ne batugoba abantu ba Kampala mu Kadiyo ne batugoberayo ddala kabisa olumulumba ye yaliwo tugenze Kibuli batugobye tugenze Bukoto batugobye tuzze ku Bazukuli olwo Sheikh Abdurazak yali akyanywedde nga tuli naye
waliwo ne Sheikh Musa Saadi musomesa wange Mbirali nga tuli naye kakati yakomerera eddalasa tulyoke tuddeyo ku muzikiti gwa Birali. Olwo Birali yali evudde bwayise ng'eri wali owakisekka owakisekka awo olwo omuzikiti gwabese nashiriya Birali mwe yabeeranga ate nabagenda kakiri kakati otujja ekyaddondo twasiŋŋanawo nti atabajja tebajja tugaa tugenda teki nga Muhammad Wamala olwo tuli naye nga tugenda sawa 4 musajja akutte ayazinge sawa 4 Allahu akbar abasiraamu mujje abatabuligi batwala omuzikiti gwaffe mwazinagamba kale nno omuzikiti ogwakomererayo ne tuddayo ku Birali olwo nga ffenna otugenda ku Birali wetusomeseza n'abaagala okusoma bajawa ku Birali netutambula bulungi sekirizo nga asomesa bulungi nnyo amatiza naye ng'alina obuzibu ng'omuntu abasiraamu enjawukana tebamanyi eziva mu bintu bino olwo tugamba Sheikh ono abeera mukulembeze waffe Samiri naye mukulembeze just Sheikh nga kugamba ebigambo byensema tutalumamu enyambala nfu ayambala buseko omulamba ka t-shirt sambya muwagizi nazimbaawo empala gisibidde eno kakati nze Sheikh Sesanga Sheikh Yusuf Kayuwa Wamala Ahmad Ansanja netutuula ntugamba Sheikh waffe tumwagala nnyo naye amufumu agatufumitibwa bagamba ayogera bubi ayambala bubi yeeyisa bubi kale omulimu gwaffe ajja gwonoona ate twagala mufiirwa etutuula Sheikh wa Haji Muhammad Wamala ne Seeka waffe netumuleeta netumwanjulira ensonga zino nga mukwano gwaffe n'agamba nti nze sirina buzibu ekyokwogera ajja kutereeza omugamba ekyokwambala ffe sirina ngoye ezo zenyina zezo ze nkoleki Wamala n'ayingira Haji Wamala n'ayingira ewe n'ajjayo kawunda shoot n'agimuwa ne kooti zino ez'Abafalansa n'amugamba kasita otereeza ennyambala ezo nja kwogera n'endala olwo mubasomesa wali muzikiti ku Birali waliyo Farisi waliyo Idirisa Lutaaya olidde munange n'abalala naye olwamala meeting eyo Seeka yali muwagizi wa Nsambya yaddeyo n'ayambala engoye ziri etwamulabudde n'agenda mu kisaawe tusooka ntugumamu kakati waliyo omugagga eyo Lubega Butambala yafa netugenda okuziika Sheikh Abdurazak Sheikh Alanzi yali akulira Birali kuseera ekyo netugenda okuziika Butambala nga bwomanyi abantu bava ku ntaana bajja ne basoma etima yaabwe kati ffe tuvaayo Abdurazak Sheikh rahimahullah nga bwomanyi abantu ne bamuzingirira nga okugenda bo Sheikh naye bana abasajja bali ku dduwa zaabwe omusajja wemala netukomawo olwassaana olwo Sheikh Ziwa kukakuti Birali n'agamba nti Abdurazak Matovu ne Ahmad Akalanzi balidde amatanga balidde emmere y'olumbe ekitaali kituufu
kati kyatuyisa bubi ne tugamba tuddemu okuyita seeka ku sande ejja ziwawa yakimanya ye ne banne ne Lutaaya ku lusande ejo lwetunamutwala mu lukiiko ate eddalasa era lwebeerawo buli lwaki bayimirira ku geeti nga buli musiraamu ajja nga bamugamba nti wano baatugobyewo genda ku muzikiti ya Kamwokya wano baatugobyewo genda ku muzikiti wa ng'abantu tugerwa tebajja wajjayo batono amaga nti ate ani yatugobye abaga nti ziwa ne bande bagenzeewa Kamwokya ku muzikiti awe Kamwokya ze bamitanga Yakubu abadde omuzikiti sheikh ngabirawo ng'alangirira nti eno tabligi kangaras eyawa eno bile hikima eyabiraali olwo lwenjawukana weesooka mu batabligi netubeera nameka bile hikima ne kangaras nga bwamanyi nti omuntu ye muntu era musajja oli era yamukwagula ne bamugoba ffe tuli ku biraali ye ne bamugoba najja Nakasero najja Nakasero waliwo omuzeeyi buluda weziri biki kati yerajja natandika kusala jama bbiri abali tebagisaala natandika wetusomera wansi Nakasero fawunda Sheikh Ziwa rahimahullah ffe tuli luddawa ku biraali netugamba omusajja oyo wadde akoze ekyo ffe tetumulwanyisa alina ebirungi byagiraki mukuba bidya mulungi nnyo naye ffe tukalubirirewo ffe tubeerayo netusirika naye gatuyire butaana naye Sheikh naakola omulimu obutuufu yakola omulimu naye naavuma buli kitonde naavuma baseeka abo abakulu olaba sitakange watuula omulimi Nakasero akalyanga ako kalaba togamba nti ku pulaani w'omuzikiti gwaliko bakatemawo okudduka Seekaziwa nga tebasobola kukka ku madaala wali wansi basajja bakulu ba Sheikh Kulumba ba Sheikh Kasim Semwanje Ahmad Amatovu kitange omuto n'abalala ngeri gy'abakwatako ne babatolawo awo basobole okudduka ekibabo ne baluka bagenda ffe tuli luddawa kakati Sheikh omanyi omuntu kasita ate wotakoma otuuka wotalituuse kati Sheikh mu byagira ng'ennyo nagamba ebyamazibu tewali nkwate kitabu na sunna gyali mutuufu nnyo ninagamba naye Shafii ne Ibn Kathiri abalinga Pawulo mu busiraamu muno kakati ffe bwe yatuuka awo tugamba ebyo bituuse oluziba tuteeka omugambako bali kumulwanyisa atuuse kaafuwazza Shafii nezijja Nakasero dalasa yawaggulu teyabingalangayo nenkwata omuzindaalo ngamba Sheikh asomeseza nnyo naye wootuuse tewatuukika toyinza kugamba nti Shafii Pawulo tesobola ekigambo kino oteekwa kimenyawo bwotokimenyewo tetugenda kukkiriza olwo ayina abawagizi wansi ffe belhekima tuli waowa Abdulali Sheikh Ziwa no nalinga mutanudde nagamba oyo Kamoga alinganga ono Mwarabu wa Namalungu yajja nakunkumula mu muzikiti gw'omubaka omubaka yagamuleeta amazzi muyiweeyo enkali egende n'oyo Kamoga naye enkali
kikuliseewo tetwadda mabega Sheikh Zuwa netumukwatako n'amaanyi olwo waatuuka Nakasero n'agamba bino ebyatabuliigi etabiriimu ye wa spidika ateekawo spidika era nga ye mufuti wa spidika nga kifukaali Idirisa webuziga Lutaaya omu mufuti omu kale nno Sheikh twatandika okulaga abantu naffe eri mbirayi netuvaayo abantu baffe nebagaa nti oluddawa Nakasero birayi naffe netusibayo etudde wano Nakasero daasa twagigiyeyo tugitadde wano nga Sheikh agira mu maaso nga bigaana serikali wasoseza Nakasero namwe nga wasoseza Nakasero kifo kimu omudasa bbiri ono Sheikh akyali Nakasero fe abayizi baffe twabaita nitubayiwawa Nakasero era nga basoma nze olwonze nkutta omuzindaalo ngenze waggulu jjukira okuwakanya kiruwa ogamba nti Matayo Matayo ye Sheikh ali wansi nze ndi luddawa waggulu kakati netugenda mu maaso nga omanyi naffe Answari ne batandika okubeera Sheikh Allah abugeredde atandise okutabuka ne banne nabo batandise okulaba emiwaatu emingi okutuusa nno Sheikh bamugamba wano vaawo natabuka n'omusajja w'enjuki ne bapangisa waggulu awo owali ekkanisa ya Barokoli Nakasero awo waggulu awo n'ateekawo omusolla awasaayira nebirima n'agenda mu kisenyi ffe Nakasero netumunyweza Mubaraka ng'ali ne Mubaraka era nga Lisa Lutaaya bani nga baawukanye waliwo ebyo ebitegeerwa bulungi ku mufu ebyo mbireka kaakati ffe netusigalawa netuteekawo Zubairi Bakaale Farisi nga yayimaama netuteekawo komiti olwo Mulumba ne Cambridge abali kwimbiranyi saagala kudda mu gyesifiriimu ebyo naye nga ono ye kifukazi Mulumba kifukazi diputa kifukazi Kamulegeya mufuti ye mukulu wange Abdurazak Matovu kakati nga teneerabidde emabega nga nzeeyo abamuzeeyi bakutta omuzikiti bagusibye wembadde mbuuse bwe watyo olw'okuba nga ebikompola byali biyitirivu abasajja bakulu balina okudduka bayite waggulu bagende era ekyavaamu nabo omuzikiti ne bagusiba Sheikh Zuwa rahimahullah eswala n'agiteeka mu luguudo waggulu sendo ku Entebbe Road wano waggulu eno kakati ffe baasiba omuzikiti noga nti aa bano tebayinza kusibira abantu muzikiti Abdurazak yali mukulu wange ng'eno mu basajja ba Sheikh Zuwa mulimu Abannalwanda bannange babiri omululu bamuyitanga Yidi omulala nga bamuyita Ali tuli bamukwano ddala era nga nze ebigambo byonna information bye bagimpa reaction eriwo ebintu bitambula nga bebampa kale ne bagamba nti wadde ebyo biri bwe bityo neffe tugenda kukkiriza muzikiti ogwo gusiba kyetuva twesitula ne Sheikh Farisi ne muto emyako
Sheikh Faris yalinga akola mu maduuka g'Abalaba bayitanga Baswani ennakivuyo wansi abo nga bayamba nnyo ku by'emizikiti era nga batuyamba buli ngeri tugamba tukatugende wa mufuti tumugambe nze ne Faris nti basajja bazibye omuzikiti wagala ogugule era n'ayamba oguddukanya be bano aba Aswani Abawarabu tugenda nenjogera ne Sheikh ne mukulu wange mukwano gwange teyalonzalonza nawandika ebbaluwa n'agimpa ng'omuzikiti agukwasiza Baswani abasiraamu bagende basaale nempita basajja bange bali Idi nani ne Ali nembagamba mugende mugambe bashekezuwo omuzikiti bugumenye tebali buzibu kati nebamanya omuzikiti ne baddayo naye nze eza saavaayo kugamba nti nze nkoze kino na kino nasigalayo era shekazuwo yafa nga tamanyi kyajja kityo omuzikiti ogwo gumenya babeerawo ne batabaako kye bamukola afudira takimanyi Baswani abo be bazimba ekidaala kyolaba ekyamabaati ekyo kaliko katono gwe kati be bagizimba paka wansi Sheikh Zuwa n'abeerawo neera nebigaana balizeko mabega n'agenda bwatyo paka mu Kisenyi n'asigala ne Mubaraka we era bayawukana era ate nebasigalamu koka zijankulage enjawukana we zijja zino zonna temuliimu byanfuna katandikira temuliimu byanfuna naaka tetuteekawo Sheikh omugenzi Zubair rahimahullah nga chairman netuteekawo ne Faris nga imam olwo nze nine Sheikh Kamulegeya ku Supreme Council jenne kwese mabega eyo kubanga be balina obuyinza tuyinza kuyitawo nga tulina buyinza mubiyitiddemu agamba nti tuwali butaano omuzikiti awandiise ebbaluwa mugende mulondewo chairman nga bagenda tujja tulonda lukiiko wonna nga ffe tuliko naye netukola yakolyo netuleetayo bamitanga Haji Sinani yali ye muntu wa mawulidi jukira nti omuzikiti wabatabuliki mulimu ki neffe olw'okumanya ebyobufuzi netumuteeka ku lukiiko ekintu ekyasabise nnyo Sheikh Kamulegeya naga nti kiwedde Sinani bamutaddeko bakalasi netunywera nenakasero olwo nga tikiwaliwo agamba nti ati ki nga bwomanyi nti struggle eno gye tuliko olwaleero yakulwana sunna z'omubaka ziddewo n'okulwanyisa bidaa kyekintu kyaffe okutandika gyenvudde era kyetuliko n'olwaleero kakati bwomanyi basajja bakulu bagenda okulaba nga mu butuufu masigidi nakasero nga omuzikiti oguli wakati abatabuligi bawukutte bagamba Sheikh Kamulegeya ne banne bagamba ne Sheikh Alisa namu mulimbi ne Dr. Kisuule ne Sheikh Kyaze lwaki mutemugenda namwe nemusomesaako wali tetusobola tukola bezuba iryondo ye chairman tujja mugira abasonsekewo dana bamutuukirira najja n'atubuulira nga bwayagala Dr. Kisuule afundeka olunaku awo ne Sheikh Kyaze ne Sheikh Anas Kalisa mugenzi kigambo ekyo kyatuyisa si bulungi naffe netusooka netugumamu era kisuse Dr. Kisuule n'asomesa nako kati bagenda ekibuli eyo ku mawuledi natandika okutusikazukira
nga batasoma simanyi bikiya bagana enyimbe bagana simanyi kakati ze ne bannange tugamba kati soke bano tubayimirize then tukwate ku bana ababalyese swala olwaggwa Sheikh Kyaze yali agenda okusomesa nekwata omuzindaalo nenyonyola ebyabadde ekibuli engamba neffe ogamba nti ffe tugaana abantu okwabya olumbe ekigambo kino si ffe twakitandika eyakitandika Seeka Ssemakula kitaawe woono Seeka Kyaze era musongamu ne Sheikh Kamulegeya ne batuuka n'okugamba nti omuntu ayambadde kooti gy'olabizaamu olumbe togisaaliramu ebyo mbyogera Kyaze bwe musongako nemugamba n'olwekyo sife nga bimutugamba ffe tuteeka mu nkola ebyo byennyini n'olwekyo lwosengayo ebisobo byaffe osomesa era tuzzeeyo nga bwe twali tebakyaddemu nti abyeno otoonoono ankwata muzindaalo nga nteeka wansi nga tubagobawo nga tusigalira kyamaani waffe olwo gwokolangani olwo inze nalina nyina enkola yange nga yange ku bwange nti nze mbeerawo kikulu mba saagala kuba nti nze mukulu naye kyembanjagala nti sunna etambule kakati bano nfuna baseeka bonna abansinga ne beesinga bali luddawa mabega wange ate n'abavubuka abo bomwezira muvubuka bonna babeerawo mabega kati amaanyi nalanga alina ate nekirala amaanyi ojjukira nali ngafunye emabega Seeka Kamulegeya olwensi yonna entegedde who's who kakati netugamba ne watali kulwisa tugamba nabano bagende Farisa agende baagala kutuliza bubida nizubayiri bakale era nitusobola kwa programu nitubagoba ochairman tugamba nti waliwo bamita Misagga tugamba Misagga kati gokyalinga chairman Farisi yakubayima mutungoba ntumugoba Misagga n'abeerawo darasa nizitinta olwo ntukomawo nga tewali bizibu kubanga bali tebaligera n'abantu bwe batyo izubairi ne munne tebateekawo fitina nabo bateekewo ekyawo kyembebazaamu tebakikola then ne tutambula olwo Sheikh Jamiru mukulu asiramuse awo nakasero asomye awo agenze Saudi Arabia okusoma Oluwarabu emyaka 2 naye nga musajja mugezi okufa Sheikh Abdul Karim akomyewo Madina amaze akomyewo Sheikh Rwazi rahimahullah alabambia basasire ffe kyetulina kyetwewulumirizaamu era Allah tukumire tiffe tetukwatibwa bujja muntu ono yansinga okusoma wenamusembeza wano ajja kunzijawo ffe tetukirina n'olwaleero kubanga nze nali buusi omukweke naye wano bwe mala nyina buvuuka bangi ddala Supreme Council ffe tuliwo n'omuzikiti gwa Supreme Council wenyini lwatwagukwatanga oli mikono gyaffe Sheikh Akoza ze nga ffe tuliwo naye kumuzikiti ogwo kale bonna Sheikh omugenzi Kigundu yali kubira ali Meja nze muleta okumuwa omuzindaalo Kampala mukadde ne mugamba gero somese abasiraamu Sheikh Rwazi wali okusomesa olunaku olwange tulinamuwa bajamira mukulu omunewe bazze Sheikh Abdul Karim oli Sheikh waffe nga nkubuli nti kuva mabega ye kati abo bajja ekintu kyeyongeramu nnyamaani nnyo kale abasajja bakulu kale bannaffe bano
abasomye Madina abamu basomayo naye ate bino bidia zino tebazirwanyisa bo bagenda mu byabwe kakati byatwegattako bamuvumirira kale agenze bali abatasoma kale kiriyo gyagamba nti tetwasoma kubanga twagenda Madina kufuna diguri kyabali batekako nekivaawo kubanga Lwazi ayina diguri Abdul Karim ayina diguri ekyo nekigwa olwo tabligi yafuna amaanyi netusindika supiidi nsalo ku nsalo boda ku boda nga bwomanyi amaanyi g'abavubuka ngaba naye bano babasumbuwa tusumbuwa bano lwaki bo tebavaawo ku Supreme Council nabo baveewo tuteeka omuntu omulala akola ebiriyo eri ku sunna n'ebiriyo accountability tewali banyumba balina nyumba mpitirivu tebalina wadde nasale sukulu tubakwatako netubajjawo twabakwatako saa 7 baada dhuhuri netubeerawo wiiki tuba tuli awo olwo Museveni yali ayingidde natuyitira Kanyahamba namuleeta yali minisita wa justice oba natugamba babaagala entebe nze Jamiru Mukulu Murtada Abdul Karim bali bataano tugenda mu State House entebe netugera ne president atubuuza buzibu ki tumubuulira tulina ensonga ezi twagala accountability twagala okuteekawo obusiraamu okulembeza obusiraamu abatuufu ensonga zammwe zitegerekeka nziraba naye mwe okujja ne mukwata Supreme Council temumanyi nti waggulu waliyo minvuuli bwatyo nga seyongedde mu kigambo kyange kale mbadde njagala nti ensonga zammwe ngenda zikolako lwaliwo Friday ku Lwokusatu kyembasaba mugende mugjewo abasiraamu bammwe muddeewa Nakasero nange nja bakolerako ku nsonga zammwe zino Jamiru Mukulu yali takyekkiriza ekyo n'abalala omanyi abantu siyasa baba babulamu tena emyaka gyali gyegyo naye nze nebbali nembaga nti tukkiriza nze kennyini negenda avuka nembamatiza nembajoo nembazaawa Nakasero olwo obushia bwali butandika wano buzze omugenzi Kayongo Kasimu Mulumba Ali Bakari ono obushia obwayita okujja netukitegeera ne Luwemba kakati obuzibu obujja okulonda kwajja Luwemba ng'agamba yasinze yalina okubeera kifukazi ffe netukwata Supreme Council netugaana netuzaawo Kakoza muga tuwetalina wajja omushia agenda kufugaani ate ge gaali amazima omushia nga afugaani tekiriyo beerawo netumunywezaawo n'abeerawo nebagenda mu kooti musango gwasooka Kakoza n'agusinga olwo n'ajulira kakati olwo bw'ajulira akaseera ako tuwambira Supreme Council mulundi ogwasooka netubeerawo kakati nga omanyi n'abakulembeze b'eggwanga bo balina programu zaabwe Museveni yalina programu ze olwokusatu olutuuse atuwadde minisita omuyitanga olinnya ligenze alwe bulemezi eyo tugenze paka bulemezi we
minisita batukyanze mu kutukyanga oba kyatukyanga ne bagamba nti haikoti neeta omusango guli ne bagamba nti Luwemba yasinze era yagenda okubeerani netugamba ekyo tikisoboka twakigaana era tekijja kuba tugenda era tugijjamu tugikwata nno nga bwomanyi nti fe abantu abamu twagala nnyo okukwata ekintu nga tetukosezza muntu era byafa tebagaa nti abavubuka abo bagira ne batema mundu ejambiya mu kuwamba okwo kati nenze ne Sheikh Abdul Karim tetugamba eyo bamuyitanga DA biseera ebyo bayitanga wa Kampala natuyita mu ofisi agamba lwaki tuteesa abavubuka abo ne bavaawo mirembe kubanga okulunda gavumenti tegenda kukkiriza waliwo wamitanga odongo ndowooza DPC kununo bwatyo kuno tugenda kuba ku nyama namugamba munange ebyo nno si bituufu bw'onogamba kuba ku nyama naye bajja kukuba ku nyama bw'olina kyuma yali alowooza byakusaaga naye nenga katukole bwe tuti bayita General Assembly eya Uganda Muslim Supreme Council ffe tukwate obuyinza tubugiddize balonde kifukavi gwebaagala atali ono Luwemba yes tetuli waffe ogenda mazima gakaawa nagamba ekyo kyokka era mu kikolo ekyo nze avubuka tubajjawo boba agenda ku rediyo nga bagamba nti Kamoga agambye kyavubuka baveewo ekyasaanuula abasiraamu ekyaleeta n'abamu atuliddemu ki olukwenga Sheikh Jamil mukulu nga nemugyeko n'ensingo olwo enkiiko zaali zigenda bamitanga Berez ali Berez wa Kolo Society twali olunaku olwo twali lwa Friday tuli mu meeting tukwataganye tutya ku nsonga eno tugimala emirembe ejjuma weetuukira avuka buluddawa ku Supreme Council olwo Jamil mukulu ffe tuli mu lukiiko ye si muntu wakuteesa yo action ebyokuteesa tomubuulira tayagala byakuteesa ebyo kumala biseera naye nze labuka twali mu nteeseganya mu butuufu era tulina wetutuuse ejjuma neetuuka netugamba tugende tusaalirewa kumpi tulekegenda wa ku Supreme Council tugende okukola mulimu kakati nno tuba tuli mu process nga waliwo omusajja wange bamuyita Abubakar ngajja agamba twategedde Sheikh Jamil ayodde abasajja bonna abadde nakasero lewo uriya mwona bagambye ejjuma luddawa nga bagenda kibinja okutuuka eyo ng'amasasi gatandika kuvuga olwo ffe tutuuse Mengo ku muzikiti wali waggulu era wetwasaalira ejjuma kale lutututu nengamba munnange tekati omanyi bitabuse ebyo bizeki nemugamba Sheikh Abdul Karim era ffe tetugendayo ku ssaawa eno toni batandikirawo tugenda mu kifo kimu bakereraawo ne tubeeraawo kakati nga ntuma musajja wange oyo Abubakar genda olabe ekiriyo agenda ogaga nti ekibaddewo abantu balwanye waliwo n'abafudde yaga nti ekintu bakikutte bulungi n'abasirikale ba polisi badduse baveewo bagenzi nemugamba yanguwa mangu obagambe baveewo mugamba abasiraamu naye bamaze okusigwa abapoliisi bano baveewo kubanga nze ekyalijja nanyi kimanyi kisabajja kukisobola olwo Jamil mukulu ye yaliyo eri
bakuba tiya gas nadduka n'atuuka we nali nti kubanga ekifo yali akimanyi yajja nga talina nangatto mu bigere kakati nowaleeta information eno neakyamuka nagamba nange ngenda naye amiiri koze ate guvuddeyo ate ono nayo ki tugenda ffenna kati olwagenda okutuuka obubaka babutwale nga bamaze okuzingako aba military police era awo Jamiru mukulu n'Abubakari wange aliwo namawulire ne bajja nabasinkana wona abo obuyinza kuva Embawarabu kale ne bantuukako kati nganza okuntuukako nga kisibu ne baŋŋamba tugende tusinkane e Kenya nze nkubuulira ekituufu sibangako kirowoozo kigamba nti kanfulumewa eggwanga wano nziruke sibanga nakyo naye Sheikh wange Abdulkarim bampise omusajja azze tugambe nti kale tugende ne passport tuzikoze tutya soza amagezi awo ofunye passport mu ngeri yaffe gye sijja kubuulira twayisa Tanzania baveeyo abana sasa ntulwana era abasasira abaddu abateekamu amaanyi nga Abubakar Mayanja kakyama kakati ebyo ebyatuuka ebyatabuligi biba abantu babakasaba baluma ababyerabira olwo ebyatabuliigi ng'oli agamba era Abubakar Mayanja Allah musasire asala kyonna kyasobola yali minisita omuseera ebyo w'amateeka ne bagannaffe ne bafuluma nze ne Abdulkarim tuli Kenya bafuluma tegeka enteeka zaffe tunakola tutya netukusalawo amagezi tugamba nti Abdulkarim beerayo sore gweddayo nze nsigala wano tumale okulabanya embeera begenda okutandika olwali bamaze nti bata musango tewali kakati naye nze nsigalayo manya tuba tumaze okugaziwa tulina n'abannaffe Abawarabu mu nsi endala benjogerageza nabo Sheikh nakumuuza nensigalayo nibajje wano kakati wembuuse nze nali amiiri era nze amiiri yasooka twatula Bombo ne tulonda amiiri ne tulonda n'erinnya Jamia Dawa Salafiya twali Bombo tuteeka erinnya nga nze amiiri yasooka Abdulkarim agamba nze sisobola bukulembeze ate waaliwo omuntu mulala bagamba nkamuga nandi wali buzibu ne Jamiru abeere mumyuka we Jamiru mukulu kakati muno mukudduka wali amiiri taliiwo Jamiru mukulu yali mukomera musibe kyava abasiraamu baleeta Kakeetu yambadde embuuse abatabuliigi nakasolo baali bamuwambye ng'abasiraamu basalira mu Kinyolo wali Katwe bwe baali era gye balonderani Kakeetu najja akwate entebe abatabuliigi abatabuliigi bannaffe ne bamuteekawo ne bajja ne balwana ne nakasolo ne bamweddiza ate Kakeetu n'abeerawo kakati ogenda mukomera olwo bwe bavaayo ng'olwedde abalina mukomera bwe baatuukayo balina abantu bebasinkanayo bannabyabufuzi agayima mulina abantu abandi bwebatyo ne babateeka ne bakkiriziganya Jamiru mukulu n'abalala abaali mukomera ne batandika ebyogamba tuteekere bivaawa mukomera olwokubanga bakuta abasiraamu ne bagira ki ne bateeka bibano babeyambisa obuzibu bwe bwava kakati enkola eyo ate ffe tetugikiririzaamu nasikulimba ffe tugamba ne bannange kyawo tetulinaba kutuukawo
tusomese ki tusomesa abasiraamu katulaga ne bavayo nga balaba patitizi bakutolo bagala kujjaho kaketo byagaana ne bagenda ne bajja emmenga waggulu bateekawo malikazi buli entabuka erijja yokusatu n'abeeraawo ne babeera Nakasero Abdulkarimu ne Kakeeto ensawugalo eyakonejja yakera ofuna obutateeragana ne baseeka mu nsonga ezimu naddala bino nga bwomanyi nti Kasero biyingiramu ebyenfuna olwo ebyenfuna bwe bitandikira okuyingira webyadde masala kakati wano gavumenti emaze okuyingira mu Kakeeto ne Kalanzi kyannaba kufa gyali bamubika naye nga gyali kakati ne baawukana ne Abdulkarimu netukwegezaako ne bajja Nairobi tugatte ne bigaana ono nafuna amaanyi basheekhe n'abagoba we Nakasero ne bajja ku maketi street waggulwawo Sheikh Sekibi n'abeera mukama waabwe nze ndi Kenya bwetyo bwe tutambula bwe mbeera Kenya olwo byali biguddewo biseruka na wano waaliwo oguddewo obuzibu baseeka bakusibe Sheikh Abdulkarimu amusibe Lwazi Kirya n'abalala kakati nze ndi Kenya seekwese ni masjidi nsomesa nyina ne sente z'abasiraamu abapya ebifaananyi binanye nyina kaseti seezo libalagako olumu gavumenti neetuma omuntu Kenya ekitezo ajje anjogereze nkomewo wano nsobole okutaasa bannange abali muki mu makomera ne beetooloola nga tebalina bye banfunira okutuuka baafuna mukwano gwange bamuyita Mikidali Saadi bano abeebeera alina amaka Kenya mukwano gwange ddala n'olwaleero gwe baayitamu tetwogeragananya ate sina buzibu naye gwe yaleeta baali bamuyita Kasiraje Kasabayi nemugamba ono akola ngaani anditire mukama we ayita mukama we bamuyita Busho netwogera naye nambulira ekituwalagala kutuyamba abasiraamu bano balekerawo okufa n'abali mu makomera tubajjeyo naye baleke kuwalera gwanga kitwagala oyambi konde kamala okwebuza nemala okwebuza ku bannange nogamba nti awo kiba bwekityo oyinza okugenda nefuna garanti nti mwona ogenda tofuna ki kabi nange nenfuna amagezi nembuliriza oluvanyumira ne bantumira omuntu omulala muzeeyi yafudde ennaku zino erinnya lyerabidde ne muzeeyi Kayongo mu Kiwanga gavumenti yebatumye nogandika oki ne bankolera pasipooti nenkomawo wano mu 2000 olwo naali naakamala emyaka 10 e Kenya omulimu nengukola nengenda Luzira nenyogera Sheikh Abdulkarimu baali Luzira nenvaawo nengenda Ekigo yewaaliyo Bakibaate nga sharutu okubata nze nga bwomanyi nti bino ebintu byalo buleera biri bwe bityo bagamba bajja kumpangisiza ennyumba nentambula naye nabo ne bagamba nti wetolola eggwanga lyonna abasiraamu bagire ki
era n'omulimu negukola nyene mbaali ogwa paka bwera neke olwamala mission be pop emmotoka nabajinzijako nalina abakuumi ne kabangali olina jja naŋŋamba ate ŋŋamba bebana abawulijjo bwe bateekako sigamba nti oba omuntu omukulu yampise tiwange emmotoka yafudde oyinza okuvuga ku yange naye nakamotoka kakadde nogamba atewali buzibu alindako nenyumba tebasikyasudde genalvansimamu ebyange kaka nenzirayo ekenya nti kasita mugeze eki nidira ekenya nembeerayo nembeera ekenya nensomesa abasiraamu abapya nekikwatayo nno olwo terina buzibu naye era ffe abasiraamu fennyini waliwo omusajja eyajja buze olwo nyina markazi 3 nyina headquarter mu Nairobi yafuwa 4 kuliko omuzikiti kuliko library muzikiti gwabakyala kuka library kuliko akalwaliro ne nursery school olufitina etandika nabino ebijjidde ebya Al-Qaeda musajja yani senda azijja wale nabanabidda eri nabo ngamba yisa bubi nnyo kubanga nabayisa mutufu nabayisa bubi kubanga ekenya bayita bayina abasumbuwa nekiza kati olumba sumbu yenye n'abavubuka subhanallah neswala zikyuse kibasala amagezi ne bandipotinga ne mukyala wange mateeka omukomera ennaku ezi ne bankuba awo nenkomawo wano e Uganda alhamdulillah walibuzibu biri bibadde byange biri mumanya gange bagende mumaaso nenkomawo wano nembeera wano emanayo kale kakati olwo wenajja waliwo enkayana ezaaliwo ez'okutunda ebintu munkayana ezo bagambye nti muteekawo omufuti omulala nze ndi wendi naye siri kyendi sirise naye ne bannange ntambula nabo kutuusa nno ne bawase kimpi oba dipooti mufuti bamuwanaga ati atanaabira 2 tuleete kamuga nga bajja ne banteekawo ngaamiri ne tukola omulimu naye ngaomanyi nti nze olukuŋŋaana lwalimu African eyo banonanga miri wano tebyali Entebbe byali wano nga bagamba executive ngetula nti amiri ono twatula ku lw'Entebbe ekituufu muzikiti mundaawo kitala bayitawo kitala netubeerawo bano nga balina bakkiriziganya bali ku Kibuli bannange nzira nga nange ngenda Kibuli antunula naye nga bwomanyi ate nze amazima gayita mazima ngenda okulaba nga bannange baggwerayo principles zaffe bazivaako mbalaba accident nezijja mmeka ez'amasiro no amazaalibwa ga Kabaka ekibuli kati nze ngamba nti tugaana amazaalibwa ga Nabbi ate tukuze aga Kabaka mumulaba kisaana tusisa omugwawo enkomerero bwe bagendawo nenze era salabika mu kidaala kati awo entandiko bwejja fitina negenda ngetandika naye nga kozi awo weeri naye nga owambuza kamuga mumuvunaanaki obutuufu nga tekiriyo
naye bo nga bakiina eringa ekyo nze sejja awo sirinyawo era sigenda kunyinnyawo siyinza kudda mu bidia mu buli ngeri yonna nsaba allah nyoreze ku ekyo paka elimusinkana nanyora bino nebigwawo fitina negwawo omahausi tubitandise abantu bawakanya bo tebagala balala ate nitugenda mu meeting tutuula tukkiriziganya nemina tusuweziri ebeerewo ate oluvaawo nga oli agenda mawulire nti ani yakutta abantu obujege ena kivubo nga bemwabiraba olufitina ebyo obweyajja kale bulijjo abasiraamu kyembagamba era kyembagamba nga mmaliza sitooli eno obeeko byembuuliza ebirala nti mulekerawo okwawukana buli mwawukana omulabe muba muwadde chance eyokubakosa era omulabe chance yakola yayita muffe ffennyini bannaffe ne bafa ffe ne tusibwa okumala emyaka 6 gwe bwenyinyonyola olabawo fitina eyafaananako ngaeyo muzembabega embeera bwetyo bwebadde netugenda eruzira nitubeerayo netuvaayo abaana be batabulire nga bwe bajja ويجعلون لله ما يكرهون وتصف ألسنتهم الكذب أن لهم الحسنى لا جرم أن لهم النار وأنهم مفرطون. ekuletedde ebintu ebyomulembe omuli ensawo z'abaami n'abakyala kesi z'engoye eby'abaana abawere saako n'ebyomu kisenge nga mwotadde amasuuka bulangiti n'ebirala bingi. Tusange ku Bench Wanuka Street Modern Shoplex edduuka ES 36. Okumanya ebisingawo tukubire ku simu zino wammanga 0703 712 402 or 0785 062 923 or WhatsApp us on 0701 265 407.